naye nga kaakati olwaleero wiiki ewedde yakola omukago ne yakola omukago wakati wa kampuni ye eya Leonia Triple N n'eyabakulu gye bayita abataka boyita senior citizens be bayita Leobiotic Foundation nga bano bakulirwa Dr. Elioda yaliko minisita w'ebyobulamu yaliko minisita wa science and technology nga kuliko ttiimu yonna nga bw'ogenda ogiraba omulamuzi ow'emyaka 91 agiwezezza omwaka omwezi guno wiiki eno wako Wambuzi kuliko omukulu eyaliko katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Lwanyamuli Ssemwogere kuliko munnabyabufuzi era ow'ebyenjigiriza mukulu Kasole honorable nekubeerako nekubeerako n'abalala bangi nnyo nga bw'ogenda okulaba pologulaamu eno so tusaba tosagaasagana ogenda kulaba ekintu ekitali kya bulijjo era nga tukusaba bw'oba okirabye ne kikuyingira mu bwongo kyegatteko olutalo luno lulwane abali okumpi ne Prayer Room 7 mu mujjukize nti ssente zeetaagwa abantu bafunja neggulo obulwadde buno kansa ne sukaali naye ng'obulwadde eddagala weeriri libulwamu kulaakulana abatulaba munajjukira nti wakalaga Prayer Room 7 ngaze okwegatta ku lutalo olwa pulezidenti banne abaasooka okulwegattako Nixon Franklin abamu America okulaba nga alwanyisa endwadde zino zinnamutta kansa ne sukaali ezisse abantu mu nsi yonna nga ne abamu ku bakyajjukirwa Steve Jobs yafa kansa mu US ne tuba n'abalala bangi tubeebaza nnyo abalaba TV eno ku mukutu WW Leonia ne feedback azemutuwa ab'omu America ne Bungereza bagambye bajja kwegatta ku Prime 7 okulaba ng'eddagala lino litumbula kuba babeereyo ne bakola ssente ne bafiirwa abantu baabwe so eno si program yosana okusubwa tovwako tokyusa kalimiko kyali Siraje Lubwama muzukulu wa Walusimbi. Mwagala wange gwe nalina yasooka mukyala wange kansa yeyamutwala kazukulu kange kana kato myaka 8 okuddawo kalina diabetes neŋŋamba nange nja kukola kyonna nesobola okwegatta ku lutalo luno tulwanyise abalabe bano mu ngeri yaffe koma palamenti ya mwera nenvwayo ekirowoozo ekyo saddayo kukiwulirako n'olwekyo olw'ensonga ezo ssatu nange mpagira nnyo n'amaanyi gange gonna mwami Ssenfuka omulimu guno gwako n'ebyenda byeko nga ŋŋenda mu ddwaliro lye nga banzijanjaba teebereza ng'abasinga kyetubeerako teebereza buteebereza nti oba binaakola ne bakuwa pakuliyo ddagala ojiwe nti nekyo naye ekyo mwami Ssenfuka sikyakoze era kwegamba nti ndaba ti mwami Ssenfuka yeetaaga obuwagizi bwonna obusoboka. Abatuuliriza mbalamusiza nnyo mannya gange Ssenfuka David ndi muna Uganda nga mu kiseera kino nkola mirimu gya kunoonyereza ku mibiri gy'abantu nnoonyereza ku kansa ne sukaali naye mibiri gy'abantu okulaba biki emibiri gy'abantu okulaba egiba girumbiddwa tugitaasa tutya give mu buzibu neyanzanyo sebo kati abatuwuliriza nali emabegako eyo tubadde tubeera mu programu naye nga mbimanyi nga mbitambuza mpola mpola nanga abatuuliza kye mba muteeka okumanya waliwo bye neemanyira Siraje mukulu Siraje nesooka mubuwulirako ng'owa amawulire kangira mbyekuumira oluvannyuma mubifuna neŋŋamba naye w'obifuna nga ekiseera kituuse ekiseera we kituuka eky'okujjulaawo newojjula
Kati emabega keyo natuukirira abakulu nga bwe mwalaba ku TV ne bangamba nti nno baadde bagoberera research wange gwe nkola ne bagoberera n'abantu abazze bakozesa ku ddagala eryo abadde bavaayo nga bajja bagamba nti nno bawonye sukaali n'okuwona kansa ne bannonda nti twali badde ne bansaba nti tutte nabo omukago ogw'okulwanyisa endwadde ezo era banneyanjulira nti bo baakola ekibiina kyabwe ekigendo ekirabirira mukulu siraje ekibiina awo kiba kiguddwawo nti kino kirabirira baana nfuuzi kino kirabirira abalwadde ba mukenenya kino kirabirira abalwadde ba sitokoseeru kino kirabirira abakansa na sukaali kiba kikola mirimu ki ekisooka kisooka kumanya bungi bw'ebintu ebyo byebalabirira aba sukaali kansa bali bameka ekyokubiri kirina okufuna sente obuyambi badona ne bakidonatingamu ekyokusatu kirina okulaba nti kiteekawo enjawulo okuva wekijjidde okutuuka wekigenda okuteekamu n'ekisinga obukulu nti bateekamu abantu abamanyi ku bizibu ebyo oba yabakozesayo bakalamojja sooka onoonye mukalamojja munaabo ajja atya lwaki ali ku luguudo okuva eyiyo n'abantu lwaki tebava wano Busoga ne bajja ku street ndowooza ekyo ogwo gwe mulamu omukulu kakati ng'ekitongole ekyo kati n'ekirala kye baagamba nti nno bagezaako okulaba nti ekitongole ekyo kirwanyisa endwadde ezo zetubadde tuwogerako n'okufunira abalwadde b'endwadde ezo eddagala n'okulaba nti nno balabirirwa bazibwamu amaanyi kubanga nze abatuliza amadde njja mbagamba nti wano mu Uganda ne mu nsi yonna omusawo olwakugambye nti nno olwadde kansa lwebakebedde ne bamugamba ku saawa eyo aba abadde yagulayo poloti nga yakuzimba n'atandika oga nti mugunoonya bagigule ate nkyagizimbye n'okukola ekiraamo n'okugenda nga ebintu ebisinga bikola ki nga pulogulaamu ze zonna zonna ewaka pulogulaamu zonna ne zikyuka kubanga amanyi ntitagenda kubeerawo kakati ne tugamba nti nno ndowooza kyandibadde kirungi abantu abo bazibwemu amaanyi kakati mukuzibwamu amaanyi kwetugamba bagumiwe nti eyo si y'enkomerero kubanga kati lwaki nti ekyo tusobola kati okigamba omuntu nti eyo si y'enkomerero omulwadde w'obulwadde bwonna ku nsi omuyamba omufunira ddagala lyaba yeetaaga esente zo tazeetaaga takyazina mugaso yeetaaga ddagala na basawo byebintu byaba yeetaaga kakati ne tugamba bo ne babuuza ne bagamba nno kati eddagala lye tuba twetaaga okuyamba abalwadde abo tunaalijjawa kati bo ne bagamba nti oba atunuulira omuntu abadde atuuseeko ewala ku ndwadde ezo ku lisaaki waazo ne balonda nti nze n'ekitongole kyange era ne bansaba twegatte tuyambagane ne mbawulira ebizibu ebyali mu ddagala eryo nti naguno gujwa terinaba kuwandiisibwa teriina sente tetulina sente lisaaki twagala kuzimba factory sente tuzirina so ne bagamba nti ebyo nabyo bagenda okukwatira ewamu okubeera nange tute omukago eddagala likolebwe ate lisaasaanyizibwe kuba lyetaago likozesa abantu baddemu essuubi si kugamba nti gundi alwadde kansa oyo kiwedde oyo awedde so sebo ekyo ekitongole kati ne tukola endagaano omukago endagaano ndoza ey'omukago naye eba ndagaano ekugamba nti nno bagenda kunnyamba nange okulaba nti nno tukole eddagala eyo ligwe ate lisaasaanyizibwe kubadde eri abalyetaago ewatali kondisoni kondisoni eba egamba eti aba bagamba e Rwanda tetujja diweerezaayo kuba tetukolagana na Rwanda bwe muba temukolagana na Rwanda ne bwemuba wano mulwanagana ffe ne tulaba nti waliyo abalwadde ba kansa balina okujjanjabwa kakati sebo gwe mukago katera nga mukago gwabwe endagaano yaabwe egamba naffe egamba nti nno omuntu yena gwe balaba asobola okuyamba mutawuno bajja mweyambisa oba muzungu oba muduga oba muwalabu okumugyako obuyambi obw'essente n'amagezi eddagala nno lidevelopingibwe kati mu byo ne bagamba nti nno bw'oba olabirira mulwadde wa kansa aba na sukaali oyagala eddagala naye eddagala ni alimuwa basawo ekiriza wetaagisa abasawo naye bulijjo mbadde nyinja ngamba abantu wano pulogulaamu nti amaaso g'omusawo ze tuyita galubindi z'omusawo biba byuma bikebera omusaayi
kubanga ebyo byokka ebikulaga omulwadde yalwadde ki, yeetaaga ddagala ki, alimira atya, ebyo neno omusawo abitegeera luvannyuma lwakumala walabala tufe kumulaga nti tageti oguba mubiri gwa siraje, tagetinga wano, tagetinge wano, tagetinge wano. Kati era mundagano yaffe nabo mulimu okugamba nno nti n'abalwadde abo balabe nti nno bafuna enkebezo z'omusaayi zibeere buli wantu mu malwaliro okulaba nti nno bakebera balabe kansa ezibaluma ate n'okuzaawula, era abo abakebera bwe bakwawula nti eno kansa bagiyita ya lukemia eri mu musaayi mwe tugisanze, eno kansa bagiyita ya brain cancer. Brain cancer abeera ku bwongo kwegamba ekebezo kati netugana nekebezo ly'omusaayi. Ekirala mukulisiraje kyoba teka okumanya kati neddagala newe n'abandi maze we liba ligenda okujjanjabwa mu malwaliro terigendayo lyokka nti omuntu akole famasi nga atunda ddagala lya kansa lyokka na sukaali, amadagala amalala gamuwerekera kubanga oba okyali awo ng'ojjanjaba kansa nakwatibwa typhoid, oba okyali kumutadde ku treatment ya kansa nakwatibwa infection. Infection eddagala lya kansa si lye lizijjawo, eddagala lya sukaali si lye lizibonya. Kati ekyo kiba kitegeeza nti olina okuteekawo n'amadagala amalala. Mu ndagaano yaffe mulimu n'okugamba n'okuleeta amadagala gajja ebweru amalala agetaagisa okukuuma emibiri gy'abantu nago tugagatte ku gaffe ge tunaaba nago kati awo tugambe tulwanyisa kansa ne sukaali. Ekyokubiri mu ndagaano yaffe mulimu okusomesa abantu. Ye mu kusooka taneegaseeko ku bino bya kitongole, Dr. Yoda yaneegattako dda ng'akyali minisita. Ye katatwava mu kooti, kooti ne bagiragira nti ekolagane naffe kubanga waberangawo bannamawulire okuwandiika ku bintu ebyo. Namuye bananga gavumenti bagitutte mu kooti, bananga gavumenti yawozaako bweti, gavumenti egambye nti eddagala erimanyi lisobola okuwonya. Kakati Dr. Yoda ye olwabiwulira nti tukoze settlement ne gavumenti, ye yajja n'atunoonya yekka mmotoka ye n'abasirikale be n'atuka ku woofiisi waffe yajjayo emirundi esatu. Kati ye kyamuleeta yagamba nti nno kansa yatta maama we ate natta ne taata we, kyokka bonna we yabattira yali minisita wa byabulamu. Omuntu gw'oyinza okusuubira nti alina obusobozi bwonna okubatwala waayagala waayagala minisita y'olumu asobola okulagira ennyonyi nti esituka etwale gundi mu Isirayiri oba etwale gundi wano. Kati n'agamba nnina abazadde we baafa, kati n'agamba n'olwekyo tamanyi oba ye yaliddako oba muganda we, naga nti abantu bafiiriddwa nga ye mikwano gye bayitirivu. Kakati netugamba ye n'agamba nti nno n'olwekyo ekyo kyekimuleetera okubeera nga akwatibwako ayagala eddagala lya kansa libeere mu nsi ye yawo ayingiriramu, ayagala eddagala lya kansa libeere mu nsi. Obufunze nga tugenda ku muntu omulala mu boodi omukulu nze ndowooza nti kati eddagala lino terikyali lya mwami Ssenfuka. Nsobola kuliyita lya ggwanga nange mbadde nkimanyi njagala nabali ebwere abatulaba batula bakira ekyokubiri mukama wange mbadde nkimanyi omukulu oyo wako wambuzi ewiiki eno gye tulimu lwajaguza emyaka 90 yazaalibwa January 23 kwega nti mukulu muntu mukulu muntu mukulu si kyokka mu Uganda yeyekka omulamuzi yalayiza abakulembeze betulibadde nabo okuva mu 7 paka 2 lwalayiza Pulezidenti Museveni okuba ku Amini byalabye biki byalabye abirabye abadde mu kooti nga ye timunyumya awuliriza ono n'awuliriza ono n'asalawo naye watuukira okujja mu bantu n'agamba nti nange neegase ku lutalo ate simusawo olw'okulwanyisa kansa. Oyo omufuna otyo omukulu bwati mu ggwanga kakati okumusembayo mulabako physically natudde naye mu njuye ye naggulu eyo yamulimu natunuye ebintu neneewuunya nga abasirikale ndaba bangi naye tutudde tuli ku kaledio kamanda 2 nagenda mupimako kanzu yali ntunga kanzu yamireesebo nze nga toji emutega nswera sebo nga togumpangako kati ni mudinisa naye ng'ennyumba ya bei obulamu bwono kyata wana kubuuza bingi bwonalimeze ku bizinesi ya kanzu omuntu bwatyo tasangika omufuna otyo tasangika kakati ekitegeeza ekintu kino abantu bakitwale nga kintu kikulu ekyokulwanyisa kansa ne sukaali kubanga kati nze nga nze Ssenfuka sirotangako nti nkyayinza okubeera mu mukago ogumu n'omulamuzi chief justice w'ensi kati sikirowooza nko naye lwaki
sikiroza nkonti nyinza okusisinkana Professor Dumba Sentamu kubitibwa bye akulira yakulira ku university university nkuru mu gwanga yabadaji kuya ne mu Afrika ate sekyo nachoka obo manyi Sentinel Bank yonajeri mu gwanga yajikulira ye chairman wa Sentinel Bank so obo laba amanyi n'obuzito omuntu oyo bwabeerako sinakyokka obuyivu bwe n'ekyo kikulaga ki yagamba nti nno mu byenfuna kati yagamba nti nno kansa takomye kwonoona kutta abantu kubatwala n'ebyenfuna y'eggwanga alesa abikoze eki abisudde kutaka kubanga agamba nti newaka omuntu waalwala wakati waddamu kati tugeze siraje kati gwe ewaka woolwala gw'otwala omugaati ewaka olwadde kansa ate kansa talinga musujja webali nnyo ate kansa talinga musujja nti agenda kutta mangobere obeerawo no sente ne ziyika kyokka nga towonye kati n'agamba nti nno kati teri ali seefu okujjako nga tufungizza ne tulwanyisa obulwadde buno obwa kansa ekitole nga tetugambye nti gundi wabula tukwate buli kyakulwanyisa ekiriwo tugobe kansa kubanga kansa tuteka abantu ab'omugaso kansa akutta abaana n'abatuga kansa akutta abantu abakulu ne bakozesa sente zaabwe zonna ono omusajja waagundi ono yakola apo essimu zibayita apo ezo yateekawo bbiriyoni namba nti asobola omuwonya kansa waagundi wa pancreas agitwale bbiriyoni ya dola wabula omusawo yenna agamba nti kambe kansa takomye ku ekyo n'ayagala okufuula abasawo baffe nti balinga abatagenda nako mu ssomero kubanga nedda omusawo n'alagira nti alikomendinze eddagala gundi ligende ku mulwadde oyo kakati eddagala ne litekebwako omubiri ne gutali sponinga ku ddagala n'agamba mukyuse lino eddala omubiri ne gutali sponinga kiba kitegeeza nti nno kansa yagala kufuula abasawo baffe nga abataasoma busawo ate nga babusoma basawo bakugu yazijja ku mukyala we agamba nasooka omusisinkana yagamba nti nno twasisinkana nga tuteesa yali alina omulwadde gwandeetedde kati ne tusisinkana nga agamba nti nno kansa yatta mukyala w'omukulu yagamba naye okubonaabona kwe yayitamu nga teyalina ssaabalamuzi ku lw'okubonaabona takulabangako mu nsi yamala emyezi ebiri nga tudde naye ku kitanda n'ayita mu bulumi obutayogereka kansa n'amutta kati n'agamba nti nno omuntu ono yantwalako mukyala wange n'abantu abalala b'emikwano balamuzi banne balooya banne mikwano gye abantu bawulira mu ggwanga nti kundi afudde basoma mu mawulire n'agamba nti muzzukulu we owooli mukyala we yafa kati alina sukaali alwanagana naye kati n'agamba nti kakati endwadde ezo zinamutta tulina okufungiza okuzeegobako kati yo ekyo kyamuleese kati bw'ogattako Dr. Dumba twagala beta Uganda nga kansa wakukwata omanyamanya nti yankutteka ngende mulago nsibeyo bankebere bamulabe bampa eddagala nzire wakampone ate twagala n'okugyawo bino entiisa eri mu kansa nti omuntu olugamba kansa eddwaliro oba likulaba eriri kinjojo olukulabamu kansa erisooka ligoba va wano genda kansa institute kati ebyo byonna byonna bireeta entiisa mu muntu nagamba nti kitegeeza obulwadde bwenna lwadde buli muntu atandise kunneesamba n'ogenda kansa institute waliyo abasawo abakugu naye nabo kansa institute wogiraba temala kusinza ku nnamba y'abalwadde abali mu ggwanga tebamala so kati yooyo agamba nti nno kansa ayonoonya ebyenfuna by'eggwanga ne sukaali abantu babeera mu mayumba tebakola basasaanya sente nnyingi aleese obwavu ekyokubiri ye n'agamba nti nno ayagala ensi erimu eddagala nti naye omuntu omulala yena yenawe luba lumukutta olwa kansa amanye nti eddagala weeriri sebo ekyo ekyamuleese abatulaba tesobola mutukkirize tuwumule mutukube ku bulango bwa bakama baffe tulabye obujulizi obw'abantu abaawona tulabye obujulizi obw'abantu abawonye
tuwa yabujulizi abafiri duwa nebata sobola kujulo kubaba ite bama nyisi. Nolwa chituwa gala kumanya nti oluva nyuma lwa timu eno okwega taku Ssenfuka ya baka kensa ba, mubitie bienja ulo. Leoni ya abega dide mchivina cha wecha Leoni Baltiki Foundation okwega taku Leoni ya triple N. Chie chidako, echa chitugendo okubatu usako, ngatuko miyo mkuhumula. Soda, t-shirts, obukofira, nebila la binje mbagira wo. Pepsi Max, ajidobu womi, atete muli sukari yena. Enkola nobu kwa kulizo, bigo bedelwa. Good morning. Good morning. Good morning, brunch. Good morning. Oh, this is my 3-in-1. Inze, niwa busatu bulido nako. Jeni ntambula nako. Akareva. Yakola kituzi ye bali. Atenze nka wako omulido. Kituzi healthy drink chechokunywa cheche birunge ebisatu ebiri awamu ekikamuddwa mu butiko bwa fo bwa wano. Kituzi healthy drink kijudde mu emigaso nfafa omuli zinc, fiber, vitamins n'ebirala bingi ebiyamba omubiri gwo obutalumbibwa ndwadde ate nga tekitamiza. Kituzi healthy drink yakakasibwa ekitongole ekikakasa omutindo ekya UNBS. Essimu 0787-345-31. Gwe omuzadde ayagala oteeka omwana omubyenjigiriza ebiri ku standard kwata masomero ga secondary nga muntaro yo college ne royo giant high school masomero ga mulembe gadde and boarding iranga basomesa sciences arts ne computer atenga baba igiriza ne extracurricular activities endabya yabana ya mulembo kamala atenga baina abasomesa bali abalagirwa muntaro yo college sikali wa bombo town atenga royo giant sikali wa mitiana okumanya bisinga osubura kuba ku simu zino wamanga noti musavu noti biri asatu musatu noti musavu abiri musavu oba noti musamu samu kaga noti noti ana mubiri noti emu. Tuvudde mukumulo kutabadde kunene nnyo. Twagala kulaba olutalo jetulufundikirira nga tu mwami Ssenfuka tubuulira kikyazzaako oluvannyuma lw'okufuna bajeno bano President Museveni ne bannabano be tulabye tulaba ate ekiddako. And shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution. And observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of the people of Uganda. Kagala kubategeeza nti olutalo luno mwami Ssenfuka talutandise leero. Ayinza okuba yutandikira wajjajjaawe eyo simanyi nyumba gye yali efaanana. Naye wano tulina abantu abakulu mu ggwanga abaagenda abatuyambako ku byobulamu nga Albert Cook yatandikira Mmengo. Ate nga ajjanjabira mu ssubi. Tulina abasawo abadde bajjanjabira mu miti. Katonda agamba agabanga bw'ayagala at least. Gwe tokyali toli mu muti toli mu ssubi. Oli awantu naye nga si wagazi nnyo. Tusuubira Katonda bwe yawa Albert Cook na Mmengo n'esigalawo nga ddwaliro ddene. N'abanwayira bannamirembe nawa naye tusuubira nti na kino kijja kuggwa. Twadde tugambye nti abatulaba ng'oggyeko Albert Cook gutwebaze nnyo mu kubaayano mu by'obulamu.
oja tubuulira ku ekyaleeta honorable Kasole Lwanga okwegatta ku gwe. Namanyi yasomesa abaana b'eggwanga, yasomesaako abaana ba Pulezidenti Obote, n'asomesaako abaana ba Pulezidenti Museveni. Kati tali wano kiki ekyamugye mutyana gye yadda, kuba ye bwe baamulemesa wano Sudibi yagamba nti nzizeeyo nga gwe budde oyagala okudda e Buddu. Kati honorable Kasole kiki ekyamwegasa ku abatuuliza nga ku mukago guno nga sinayogera honorable Kasole Lwanga, nsooke njogere ku Albert Cook saamulabako naye bagamba nti omwami oyo yali Mungereza mu Scottish Bungereza United Kingdom. Yaveeyo najjedde emyaka gyedde ennyo, najja naye ye yagenda okujja muno nga yali musawo. Kati enzijanjaba eno ey'omulembe gye tugamba eri mu Uganda yagireeta katolonga enzijanjaba eri ey'abajjajjaffe okuteeka ku bantu ebiwuubiiro bano banoga ddagala nga jjajja bwe yali noganga. Kakati ebyo olwo obujjanjabi bwali bulinga obuli mu kusimulwawo mpolampola budde bweyubule. Kati Albert Cook bagamba yabireeta, era abantu mbasaba musome ekitabo kya Dr. Mbonyi. Yawandiika ekitabo ekyebyobulamu mu Uganda, nayogera nnyo ku Albert Cook, nze nakisoma. Kati musajja ono ajja n'akuba enkambi ye emengo n'eddwaliro lye mulirabye eryalinga lya Ssubi. Kati era abantu kati wano osanga omuntu ng'azimbye eddwaliro lya Ssubi, omuntu agamba nti sabo. Kati abantu balina abantu n'abasabo batandise okugajja mu biteeteeyi bakola ensonda nnyo. Kakati abantu batandike bamanye nti nno ensi evudde walanga ejja yeeyubula. Kati gwe olaba kyotamanyi kireke naye oluusi kibaddewo wano. Kereziya yennyini ey'olubaga yali ya Ssubi ebiseera byebyaliwo. So kakati oyo Albert Cook tumwebaza nti no yaleeta ebyobulamu n'ayigiriza abantu, era kyobula nti eddwaliro wano mbyafaayo, eddwaliro ly'emengo ddwaliro kkulu nnyo, kifo kikulu nnyo ekyo. Kakati mwami nasinkana mwami Kasole honorable Kasole Lwanga yali omubaka w'ebwekula, abatuuliza we bagamba honorable Kasole Lwanga we nali njogerako naye yangamba no abaana b'Obote omwana we bagamba nti Obote yeerabira omwana we wano, naga nti omwana yali wange era nangamba nti nno Obote mukumumpa ng'asoma naga nti Obote mukumumpa wali wamita oba Opeto akana bakali bakaita Opeto. Naga nti Obote mukumumpa yangamba omwana ayina eddala n'emyensaba ticha baba nsaba okuba omwana oyo nga bw'osobola aterere kati tebakyakuba baana. Namugaa njagala mumusambe basambe ne banne mpira mukube endobo mukole ki aterere. Naga nno omwana yagenda n'akolawo omwaka n'amutwala mu ofiisi y'Obote maka g'Obote ekiro Obote naga nti I can't believe nti bino omwana Opeto yeyabikoze sinza bikkiriza mwana yabadde yannema. Era bagamba nti amini okuwamba gavumenti omwana oyo alutwa oba lutwa oba ami alutwa oba lutwa oba amini omwana omu yasigala mabega naye ng'ekimusigazize mabega yali wa honorable Kasole Lwanga ku ssomero. So abantu balina okutwala omukulu oyo nti muntu mukulu nnyo mu ggwanga, kubanga yaŋŋamba nti abaana ba Pulezidenti Museveni yabasomeseza n'agamba nti era nga omwaka nga Pulezidenti yamukola n'abaana abo ekiro mu State House, era nga agenda okuddamu omuweereza Edmaster ng'amugamba nti olina okulabangako omukono gwange nze nasayini. Era bwe yabanga Pulezidenti yaŋŋamba bwe yabanga Pulezidenti agenda bweru ng'aleka amugambye kati nabo nasiriiwo yenna nanja kujja mukole tumukuweereze kale olaba omukwano ogwo. Ate ekyo kikulaga ki nti okukuza famire okubeera okulabirira famire eyo kintu kikulu, era abantu abatalabirira famire zammwe nemusulawo abaana nemusulawo amaka gammwe nemugenda mudda mutamiiro tebunamanyibgena. Naye yali mukulembeze waganga asobola okuteekako ticha nkolera homuwaka oyo n'abaana, naye Pulezidenti okulaga nti amanyi kigambo buvunaanyizibwa bw'amaka yatuulangawo ekiro ku ttaala nabo bamwozi banatasha n'akola homuwaka oyo n'amuweereza ticha, era mukwano gwennyo. Kati ensonga emuleeta omwami oyo twalabagane mabega eyo
mu December w'omwaka ogwaggwa 2021 mwami yalwala kansa yangamba yalwala kansa n'agenda emulago ne bamusindika wa agakani ne bajjanja bakansa n'agaana n'agenda South Africa ne bajjanja bakansa n'agaana n'agenda India ne bajjanja bakansa n'agaana n'agenda UK ne bajjanja bakansa n'agaana kati nakumana eddagala badde alinywa mulago bebadde bamulabirira naye yampulirako najja ne tumuwa eddagala kansa n'awona kati yena agamba nti nno eddagala lino okubeera nga liri wano ngenda kubeera naawe ekisooka yagamba ngenda ku exposing ndoza kwekwayo omubiri gwe abanayuganda bakimanye nga bwe gubadde muzibu kati oguvuddemu era yawandika dda mawuli nti ye yawona kati naddamu najja n'agamba nti nno wabaawo olutawo lwonna olw'okulwanyisa kansa ngenda kwegatawo kubanga atagamba nti ate kansa yali amaze okutta mukazi w'omukulu ate yamutambuza mu malwaliro gonna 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 ne mu America ne batuuka so kati ekikyamuleta kati olaba nti nno contribution ye egamba nti nno kansa onkomezzaayo ate mukazi wange wamutwala so ye bwagamba nti ayagala okulwanyisa kansa mu nsi aba alina cause olw'obudde tutuuse ku wekitiibwa mulwanyamuli semwogerere wekitiibwa mulwanyamuli semwogerere eye agamba nti kansa asse abantu bangi nnyo mikwano gye ekyo kimu ekyokubiri n'agamba awagira nnyo ebya research kubanga ye akimanyi nti mu madagala gano ag'obutonde amadagala mangi gali eyo getaaga kujjayo nti naye ng'ekikulu okwegatta kwakati abantu abakulu be tumenye bali mu retirement zaabwe tebalina kyenyumiriza okujja kulekawo ekitongole ng'ekyo nekirabiriranga abantu kubanga tutwala obulamu bw'omuntu nti kintu kikulu nnyo kati oyo kyekyamuleeta nti nno kansa se bakwano be bangi abasafalinze abalabye kati n'agamba nti ayagala okwegatta ku talolo okulaba nti nno alwanyisa sukaali ne kansa okumugoba mu Uganda n'ebweru wa Uganda kyekyamuleeta nalabyeyo ne mu wetagulya Dr. Sengende ewefumbe kati omukulu oyo nno omukulu oyo yagamba nti yeekubira empiso emyaka 35 nga yeekuba empiso ya sukaali kati bweyajja nemuwa eddagala nerimuweweza okumujja ku mpiso eyo kati n'agamba nti ekyokka kyokka ayagala kubeerawo alabe nti eddagala eyo lituuka ku buli muntu omulala alyetaaga naye nga liva mu mikono gya Ssenfuka kubanga mikono gya Ssenfuka si muntu asobola ddi accessinga ekyo ekyamuleetera kintu kino yalinga ogana omukwataganya omukwataganya mu mukago ogwo Dr. Vincent se Karuhanga akola ki? Vincent Karuhanga musawo mukugu omukuba mulaba wali ku Uganda oba physician wali mu Uganda abakugu aine dwali waita pole friendly clinic diri awo Uganda awusi Dr. abatamanyi atera okubeera ne programu ku KFM buli lwa mukaga ku makya okuva ku saawa oba bbiri okutuuka ku ssatu oba kuva ku saawa emu abeerawo ne programu so musawo mukugu kati yoyo ampeereza abalwadde bangi nnyo nga mbayamba nga mbayamba ku nsonga za sukaali neza kansa eyo ekyo ekyamuleeta ye ng'omusawo amanyi obuzibu obuli mu ndwadde ezo ekyo ekyamuleeta nagamba nti ayagala okuteeka ettafaali mu kuyamba bannayuganda begobeka endwadde eyo nalabawo abasawo basatu abaakulembera Dr. Moses Mpayo bitwala bange mulago abo abasatu okwataganya otya nabo kuba tubadde tuli mu bya habu katulabaya baminisita babaita basajja b'amataawo kubanga omusawo ye akola ataddeko ettaawo bagamba nti abasajja b'amataawo ate beyubudde batya abasawo abakulembera Dr. Moses bafuna otya mubeerawo mutya kakati ogatta eddagala egganda ne abasawo abo bali abasawo abo basawo bazungu omu asooka Dr. Mpayirwe Moses yasoma musazi w'abantu alongoosa bantu ate n'asoma ate gynecology ajjanja bantu adde z'abakyala ate oncology musawo wa kansa kati oyo yasooka kati omusawo nakwatagana naye najjambagamba nti Dr. Mpayirwe okwatagana naye yamala kulaba ku balwadde ye ng'omusawo wa kansa bwe yali alagidde batwale palliative care balaba bawona najja nga nnoonya oyo buli gyenjogera kati ate Dr. oyo Mpayirwe ate yasoma ne Dr. oli abantu gwe balabye
Dr. Brave abadde musati enjeru. Oyo yate basoma bonne ntale oba ntale obambalala high school. Basoma bonna soba manyiganye. Era ateranga bonna bali mulimo gumo gwe kisawo. Kati ate Dr. Brave ye nanyini clinic ya Kimera clinic. Okolera. Wenkolera. Kakati omuntu oyo nuba naye bamutunuye nonga bamwegendeza nti abantu ku nsi. Akusenzeze. Omuntu okusenza. Ativa kukikusenza. Ativa kukikusenza. Ebiseera by'okutwalayo eddagala. Odilo mulwadde wa abo admitting ngogena mukozako abo admitting mudwali lyo muntu chali soko ezungu chali soko kusazi samu license ye edwali chali soko musimuza kulukalala lwa balwadde lwa basawo ne ulaba kwangera ateta bakukikola nze sai na dwali lyo ateta sobola kuteeka muntu ebintu adde ya kansa nzibu nyebera ko ino kubera ka basawo bajitunulira ne nko ade Ssenfuka yagenda okuweddagala abakunyanga bakwa advise nakubanga kansa ali tricky. Kansa alinga musota. Bwogulaba mu rumu nojjo yingira mu kisenge bwoti n'osanga mu musota n'ogulaba. Bwoba oyagala ogukuba oyina kubeerawo n'okuba enduulu omuntu najja nomugagenda ndetera omuggo gwosigale ng'ogutunuulira. Kubanga kovaawo bwoti gukuwulira ng'otambula ovaawo nagwo nga guvaawo. Kati we gwekweka mu kisenge bw'ojja okujja ogukuba bw'oba ogunoonya emikisa 9-10 gw'okusooka okutema. Anti guba gwawulidde bya misensi ng'otambula. Anti ogenda ogulaba n'amaaso. Anti Ssenfuka n'ogenda ne guwulira ng'ogenza ate ne guwulira eyagenze ng'ate akomawo gye guli. Ne guwulira kati ne gukwetegekera ne gukutema. Kakati kansa muzibu nnyo, kansa alinga musota ogwo bwe guti. Kansa abeerako okutunuulira mu ngeri y'enjawulo. Kansa atandikira n'omubeere. Ogenda ogulira nga yasima tusedda ng'ali mu langizi, ng'ali mu mawugwe, ng'ali mu ki, ng'ali mu kibumba, alumbye. Sigo yibwa atuka mbi yekalakasa kakati oyina okubeerawo omusawo ate nga mugezigezi era omusawo wa kansa nze bulijjo ngamba bw'otaba mugezigezi eddagala ne woba nalyo omulwadde ayinza okulema okuwonya kubanga oyinza okutunuyawo omubeere naye kansa nga yayiseewo dda kati lijjo niyo eyo naye n'omusawo ayina okizingako n'abeera nga buli wantu yeetegerezaawo kakati nalaba ku mukolo ogw'omukago abantu abatali basawo ate nga nabalabanga naddala lawyer Joshua Buyinzi namulabanga ngo wabide government nga yakudefending nga nimanya nti ogumulimu yagukola nimutegeera gana ate namulabyeddagala binoonyamu ali ku front line anoonya ki muddagala anti kakati kati oyate oyo ayina emirimu gyakola mu Leunia ye corporate affairs wa Leunia kati ekyo kimu ekyokubiri kwega makati bino uwo yogera bya kansa teri muntu asobola kulekera buli muntu akugamba njagala okubeera nawe okulaba ng'ensefunye eddagala njagala okubeera nawe tulabe nti twetakuzaawo kubanga buli muntu nze abantu abambuza naye nga siwuladde wa kansa n'obawabula nagagundi akantu kamyaza nnaku bbiri oba kansa n'omuwabula n'omugaa nedda tosooka kukyetuuma linda omusawo omukugu agambe eyi kansa gw'olwadde naye tosooka kukyetuuma ate erangira ne ngamba abalala abantu abalwala kansa ne bagamba mwena abalwadde kansa kati mwinawo n'omukisa abamulwala kati nga waliwo watandise okujjawo alternative ez'enjawulo ekyo nakyo kikulu mulamu abantu kakati oyo kati omusawo omulala oli gwe mulabye mubadde nyimidde nabyo Dr. Mpayirwe mulabye yabaddeko omumpimpi Dr. omulala omuwanvu gwe mulabye kayambadde ekooti ya bulu neve bulu wamuta Dr. Opio oyo abantu bonna bowulira nti ntaasiza amagulu nga badde bagenda gatemako oyo ye yakugukamu ekyo yakuguka mu biwundu kati nze mbiwa ddagala ye natandika bijjanja medikale kwabibana ne infection n'okubinyiga era buli muntu ye nago taasiza okugulu abeera mu mikono gya mukulu oyo atera ye mukulu eyatandika ngo webatandika kubanga omulwadde oba mwadimitinga nti oba wa kansa abeerako ebintu bingi ebyokulabirira talina mazzi talina musaayi ayina infection bamukebera omusujja so abakulu abo bannange nsaba munegateko bannayuganda okubalabanga abantu ab'omugaso ate abagenda okubabeera ab'omugaso gye muli kubanga eddagala lino ate n'okukola research ku ddagala eri bwebadde balikolawo research okulitunuulira kubanga buli omubiri woguwa eddagala olina okugutunuulira ebikolwa byagwo eiza kuomanyira nti eddagala liwaguwadde teriri mukola oba liri mukola be bakola lipooti z'abalwadde nze ng'omuvubi ndowooza nti pulezidenti kuluno yagamba kino ekisanja kye ky'abavubi bana b'okunyanja bakutira emputa zetulya era ayina bavubye bamuyambako naawe ndaba ogendedde mu layini kati yakuvuba bantu
ndaba yo mwanyi okuvuba otegeza ki dr nako okuvuba okuvuba dr nako akola ye omuvuba otya era akola dr nako yo we makerere biasoma bingi bajja mutekako abiyogerere naye nga mtufu yasoma kunonyeza ku madagala engeri je wagawa kinga munga gali mibiri jabantu ye biasoma katuwena namu kwata ataina nobukulu bunje menge iyo mchalo oyo naye kati ye twa sinkana muri sacho no najanga ganti research amusanyu sisa waliwo dokita tomulala ya mundetera ne dokito ebambi mbisere ebi yatufa ko corona yana iyi yali mchala bamitanga dokita Jane kati ye yajja ayambe ku research kwa yasoma bya madagala era mukugu nemukuteekateeka ebyokukola human trial naye nga dokita wemakerere mu sayansi eyo muntu mukulu kati ye stage yetuddako erindiriddwa kati nolwekyo eyemmese yaggwa mwakozesa mmese zino ensolima zituyiganya ziri ndala sebo ze ziri ziri mulimu neegula emiliyoni ekinaana ziri sebo ndala bazirunda bayina jeti kamuno nga ategenze kola research nlano yedda okugamba nti munaana yafuna layisi Oyera ndoza yagulayo buno obubi naye oba ogenze gulayo zino zebagaana ogandi kati baagala bagifunyise n'olubuto ate bagilwaze kansa ngeri lubuto bagilwaze sukaali ngeri lubuto balayo bwekola ezo bazeetikka ne bazijja na muno nti ate bazitule mu America era bazikoleyoko research bazitwaya na munyonyi nedda sebo zize zino ezamu eziba kasooli ziri ndala bazitaana alubino ziba na njeru alubino Alubino ziba bwe baziyita mu bantu tuba abaoyo abannamago ne ziba zitangaza annamago olwokuba zaawukana ku zino ezaffe ziba kasooli zo ziri ne ziba njeru bannayuganda kati oli asset y'abannayuganda bonna abakwetoolodde batunuulidde ggwe okutuusa ng'eddagala olututemu ne balikebera ne bazuula nti tuufu n'ofuna apartheid ate ne World Health Organization eri waggulu eri ku topo erinze ekiva mu Uganda osuubira kuyita otya ku maggwago kakati nga bulijjo wembadde njogera saabeera mu Professor Sani nali mumanyi ng'omunnamulabako obwenti ng'atambula naye siina kintu kye nnakolagana naye nti oba nali mmanyi risaaki oba bizinesi ze yali akola naye ze nga bwe nze nkugamba nga namukavalingako bungi batambula ebbanga era nange siri wano kusabirira nti nsange emizizi ko binneme naye nze kyendiko kye ŋŋamba nja kubeera nga neebuuza kwebuuza muzungu kwe kuki nfuna consultinga bekikwatako ndabe nti simenya amateeka gaabwe kyekisooka ekyokubiri nti sisuubira bye bakangamba ka bana NDA kubanga twakatambula nawe emyaka ebiri nga banjogera National Drug Authority bye bakangambako sirabaho kijja kunnemeza kubanga wogamba okulaakulanya eddagala nange kyendiko kyekindeese woŋŋamba nti likulaakulanya sente zinali kulankanya pulezidenti yavuddeyo agenda kuzireeta ekyokubiri eddagala okukebera nti oba liwonya oba teriwonya eddagala waliwo obujulizi bagamba nno buno community evidence mbutuuseeko era eddagala mu community evidence weriba liwonya tewali kigenda digaana kuwonya nga lituuse ku national level kubanga era eddagala lyerimu eryo lyetugenda okupaakinga obulungi tuliweze ku national level global level kati abakugu abalikolako okugamba nno eddagala lino basaintisa balina oditeekateeka webali basasulwa president yaleze sente zigenda obasasula kakati bwe ndowoozaamu ate n'ekizibu eddagala lino nga sukaali ne kansa nakyo wekiri so nze ng'asuubira okugendera ku mateeka gaabwe bye baagala era bwe bagambye tamu nalaba nga kkiriza kuba baatuwa ekipapula kw'eggali ne ngayitamu ne bampa n'eddembe nti olaba nga waliwo kyogamba nti nno tokikkirize kyogereko tukikuwawule nebagamba byonna ebiri muno mbikkiriza kakati sinnalabawo kijja kunnemesa kati ekyalemesa professor sali sikimanyi kati kiri kyogambye nno nyingidde olusozi gambalagala research mumanyi nti atisa research abalwadde bulijjo ŋŋamba abantu abalwadde bizinensi
era abasawo abamu bayombera n'okwambera nti omulwadde yabadde wange ate kakati wamubyeyo gwe omutute mu ddwaliro lyo naye byonna baba balwanira ki bayombera ki sente kubanga abalwadde bwe bagenda mu malwaliro basasula okugyako aga gavumenti gye batasasula ate ne gavumenti omala kuwaayo omusolo okutera eddagala osooka osaasire egenda okuva sente azikuuma yagenze Emmanuel Mutebire. Kitalo nnyo balanyi kya Mutebire. Webaze Museveni atufunire omulala n'atuwa ssente. Webaze National Drug Authority kye yakakolako ne ttiimu ekulemberwa Dr. Eliud Tumwesigye osabe n'abantu okwegatta ku lutalo luno. Sooka nkyebaza nti abantu muwagire nnyo ekitongole ky'abantu abo abakulu bali mu retirement yaabwe ssente ze bali abazirina kati baviirayo bajje begatte okulwanyisa olutalo luno okulwanyisa kansa. Kati abantu beetaaga obbawagira mu kitongole kyabwe ekyokubiri ne neebaza bannamawulire ekyokusatu anti kati era natidde banaye kansa abamawulire ate batidde kansa guno omwaka ne bakamala kubanga baali wali nga bakwata binaye bonna nga nokkankana baba bakankana baatwogera ku kansa naye abamawulire temukankana kati kyetugenda okukola tugenda kuteekateeka eddagala eri erya habu teekateeke bulungi mubwegendereza tuliweereze ku katale livuganye n'agasangiddwawo ate diwangule kubanga ligenda kuwonya abantu abantu baveeyo bagane nti webaliteeka ku mibiri gyabwe gikyuka ne bafuna obuweerero omulwadde ayagala buweerero n'owofukumula ebigambo n'ogyayo digulizoko n'omukulu amyuka ayogerera FDC Kikonyogo yakutumidde naga nti ye alabawo enjawulo mu by'omujjanjaba naye yagenda n'atambulamu tamanyi obadda mu ddoozi mpya anti kaakati ng'amateeka g'ekisawo bwe gali ajja kujja malumbuuza akana nakata nti lwaki wadizatinga treatment mugiseyo ne tikiti ze yatambuddeyo ate muze ku ddagala nebaza nnyo yafuna amasimu ataano bannange abange kambabulye bannayuganda lutu gwe muwulira katenda lutu yajja n'ajjako ebbaluwa n'agaa giwandiika n'agivuga n'agitwalira pulezidenti n'olwekyo ndoza pulezidenti yalabye takyalina bwekyusizo ng'ekyeddagala alina kukisesema ate bambi muzibe amaaso ge gaafa so bannayuganda mbatumidde kakati olutawo olutandika ekigendwa kyaffe kyakulwanyisa kansa mu nsi yonna n'essukaali ensebere ng'erina eddembe kyekyo kyekituleesera ate omumo tugenda kugukola tukweyanziza mwebale nnyo bannana mwebale ddala abatulaba tetusobola kusukako wano obadde olaba pologulaamu obulamu bugagga tulabye abantu abazze okudduukirira omulango gwa omuvumbuzi waffe Ssenfuka nga bakulembera President Museveni tulaba National Drug Authority twalabye wiiki ewedde Dr. Eliud ng'akulembedde ttiimu y'abantu abakugu mu Uganda ab'ebitiibwa okuli gwe tulabye oyo eyaliko Chief Justice eyalayiza abantu bonna okuva mu 7 paka President Museveni lwazze ne tulaba Honorable Kasole ne tulaba ab'ebitiibwa ab'enjawulo Oweekitiibwa Ssemwogerere nga bonna beegasse ku lutalo tolina ky'olinda okugyako okulwegattako eddagala libeere mu Uganda tubeere nga tuli Uganda esoose okufuna eddagala lya sukaali eddagala lya kansa eddagala lya puresha goyita sickle cells n'endwadde endala zonna nga bwe mulabye pologulaamu tubasaba katonda abakuume paka ku lwokusatu olujja ndi Siraje Lubwama muzukulu wa Walusimbi nkoze ne muganda wange ku kamera Shafik Ssaabasajja Kabaka awangaale. Nampija Florence na Batanzi Diana Jamila Kalunji Tata Timo Sulaiti Mulimira Katere Gawolu Nyiriri Ngabekati Dragon Male Musa Serena Bata Chris Evans Bislanisa Maulana Neren Nereji Bakulete Domu Zanyomu Piatuku Akali Ama Guamu Visenge Akali Ama Guamu Visenge Ku Valentine.